inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Ebigambo bino nayagadde mbibawulirize, muleme kulowooza nti Seeka yatugambye ebigambo naye nga bituufu. Bino biri mu kifaananyi yali vidiyo, nayagala mbutereke bubeere obubaka, muwulize bulungi. Abadde okugamba ekimbu nno n'okukola ki? Ojja kukyala. Osiramuse? Ye. Gamba laila wallahi nti jaja. Alayi ndayidde. Osiramuse? Nsiramuse. Jaja Kalyesuula abadde mu bantu betululambula buli mwezi nga n'emmere tugimuleetera nga n'abaana abaliwo abayitaga okusoma tubasomesa ne mu ddwaliro nga bw'aba alwadde tumutwala mu ddwaliro okulaba nti ajjanjabibwa mu mbeera esinga okuba ennungi. Nga Umoja Helping Hearts alhamdulillah ogwo mulimu tugutuukirizza ete era nga abasiraamu tugukoze mu mbeera esinga okuba ennungi. Ayi Mukama Katonda nange Seeka byankolya byonna byonna. Kyennyanja asimiri wali mukazi musiraamu basobola okungaba mu bufumbo era n'embeera ye era n'empulira amateeka ago. Naye nayenge kaakati olw'ebizibu bye nnina nga sisula siridde sinywa okulaba nti Seeka kyapaako okulya odde kakimala ku nkumbi maze maliridde. Zagamba ashhadu. Hakisaka. Okumuwa saavisi yaffe n'okumuyambako tekwali ntumugamba nti twegatteko era tetumugamba nti kuyamba.